Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala, nkusindikira okwagala, ndi bumu, nkusindikira obumu. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira, mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe kutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu batuuze abasengendo ez'obuchwezi, nga kye kibiina kye tulimu, emanyikiddwa nga Predanian mu Lunyanyembe. Bakama baffe batusabye ffenna abasamize tusobole okubeera nga twegatta wamu nabo okuweereza ekitangaala ekyokwagala eri Ssengendo Maazi. Kubanga baganda baffe ab'ekizikiza ababadde oba abali okusuuzibwa omugaati wano bali kukola kyonna ekisoboka okulaba nga bazimba amayengo ag'ekizikiza basobole okubeera nga bagaweereza wano, gakose okukyusibwa n'amakyusibwa n'amayimusibwa agagenda mu maaso wano. Nsaba onaakola kino wammanga, gamba n'ekiruubirirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu. N'ekiruubirirwa nga nnungamizibwa omwoyo wange omutukuvu, sa ebikoowe bisatu nga olaba oyingiza ekitangaala ofulumya, oyingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekitangaala ekya zaabu. Nga omaliriza ekyo, laba nga oweereza ekitangaala ekya zaabu eri Ssengendo Mars. Gamba mpeereza ekitangaala ekyokwagala okuva eri obwakatonda bwange eri Ssengendo Mars. Laba nga ekitangaala kiva mu mutima gwo oba mu kakulenge ak'omutima go akali mu kifuba kyo kigenda eri Ssengendo Mars. Tofaayo kasita ekikulu obeera ogambye nti nno nkiweereza Mars, then teebereza nga olaba planet yonna gy'obeera oteebereza mu birowoozo byo ejje mu maaso go ogikube ekitangaala ekyo ekya zaabu. Mu ngeri eyo ojja kubeera nga oweereza ekitangaala ku Mars ekinaatuyamba okubeera nga tulinnya ku nfeete. Kino baatusabye tukitandike paka nga 25 kubanga tebayagala bulamu abeere nga azuukuka eri omwana w'omuntu. So tusaba ffenna ng'abasamize twegatte wamu n'abasamize bonna okwetooloola Ssengendo na Ttimba tubeere nga tukola practice eno. Ekirala kye nsaba okubeera nga mbategeeza, abakulu kye batutegeezezaako, kubanga jjukira buli w'otegeera amazima, amazima ge gakufuula ow'eddembe. Muganda waffe Adolf Hitler yaswapingibwa soul ye ng'atandika olutalo, n'abeera nga yasikisibwa soul oba omwoyo ogw'ekizikiza. Yakola endagaano nabo, endagaano nabo n'asikizibwa omwoyo gwe ne gudda mu Astral World. Bwe gudda mu Astral World ne gusobola okubeera nga gwenunula. Mu kwenunula, ne gutegeera ensobi yaagwo, ne gukkiriza gusobole okubeera nga gukomawo mu kitangaala, naye ne guddizibwa mu kibiina ekyokubiri nga kati ali mu bisolo ebiri ewaka. Wandibanga kkapa oba embwa gy'oyina nga ye mwoyo gwa Adolf Hitler. Nkyogeddeko bwogezi kubanga tewaliwo amanyi, naye wandibanga embwa gy'oyina obanga kkapa gy'oyina nga ya Adolf Hitler. So tutegeere era tumanye nti abo bonna abeeyita abanene bandituuka ku bintu bye bimu, naye tubasaba basobole okubeera nga beekuba mu mutima, Baleme kubeera nga batuuka ku muganda waffe demotion gye yatuukako. Weewaawo, ebbaluwa etandika bweti: Tubalamusizaako mwenna abaagalwa. Abaagalwa, musobodde okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe n'olugendo lwammwe mu busobozi obwo obutalina kkomo. Mwakkiriza, abaagalwa, okusobola okubeera nga mujja ku sseŋŋendo eno mu kaseera kano ak'amakyusa, musobole okubeera nga muzannya n'okuteekako ettaffaali eritaafaanagana ly'abalala bonna abatudde ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, mujjukire, mmwe kennyini mwagamba ye, tewaliwo yabakaka. Mwakkiriza okubeera wano, naye ettumba lyammwe mu mutwe gwammwe lyandiba nga terisobola kubeera nga lijjukira nti mwakkiriziganya ku kino nga temunnaba kubeera nga muyambala ennyama oba ekyombo kye mulimu olunaku olwaleero. Abaagalwa, nga newankubadde omutima gwammwe guwanirira amayengo ag'enzikiriziganya eno, omutima gwammwe, abaagalwa, kye kisumuluzo ekinaabayamba okusobola okubeera nga mujjukira. Abaagalwa, tewabeerangawo kaseera kakubeera nga okola ku biro byo eby'omutima gwo n'okugattaganya kw'omutima gwo ng'akaseera ke mulimu mu lunaku olwaleero. Abaagalwa, buli w'oyingira, buli w'ofuna akadde n'oyingira mu mayengo g'omutima gwo, ofuna amakyusa mu ndaayo, era n'omutima gwo ne gubeera nga gukyusibwa. Abaagalwa, omutima gwo ye nnamuziga yokka ekuyamba okusobola okubeera ng'oli bumu wamu n'amayengo ag'ewaka, okubeera ng'oli bumu wamu n'amayengo ag'emitendera egya waggulu ag'amazima. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mweddiza emitima gyammwe, emitima gyammwe egibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu maanyi agassa emyaliriro, nga bwe busobozi bwammwe obubatuddemu. Muyige okubeera nga mukozesa ebidungo byammwe ebibatuddemu. Mugezeeko okulaba nga mukola kyonna ekisoboka okudda ku kkubo lyammwe ery'amagezi gammwe ag'omutendera oba ag'omulongo wammwe, nga mubeera bumu wamu n'ebyo ebibatuddemu, nga mulibeera bumu wamu n'amayengo ag'ekitangaala agabatuddemu, agatafaanagana na mayengo ga kitonde kyonna kirala. Abaagalwa, amaanyi agataggwaawo agali mu mitima gyammwe gasobola okulaba, gasobola okuwunyiriza, gasobola okuwuliriza, era nga gasobola okutegeera nti weetegese osobole okubeera nga okozesa obuyinza bwo obutalina kkomo mu ggwe. Abaagalwa, mu ebyo byonna ebigenda mu maaso n'omutendera oguddako ogw'enkyukakyuka mu mwaka omujja ogujja, osobola okubeera nga oyingira amayengo ag'entegeera ye y'emitendera egya waggulu ng'oyita mu mutima gwo, n'obeera endabirwamu ey'ekiramu Katonda omulamu akutuddemu. Abagalwa, sseŋŋendo yammwe eri kubeera nga eva mu mugigi ogw'amayengo agamu okudda mu mayengo ag'emitendera egya waggulu aganaateekawo ensi n'omugigi ogunaggulirawo obw'omuwanga obunaabayamba okusobola okubeera nga mukulaakulanya n'okuwanga ebyo ebitudde mu mitima gyammwe n'entegeera yammwe. Abagalwa, mu mazima amazima gatudde mu mitima gyammwe, amazima gatudde mu mayengo g'emitima gyammwe. Abagalwa, ettaffaali yammwe oba namuziga y'omutima gwammwe omutukuvu tegufaanagana na gwa mutima gwa kitonde kyonna kirala, era nga omusingi gwammwe omutukuvu ogubatuddemu kye kimu ku birungo ebikola omutima gwammwe. Abagalwa, mugezeeko okulaba nga mufuna akadde, mweggyeko akatambaala mmwe kennyini, mubeere mu bwetengeredde, muteeke essira eri ekiruubirirwa kyammwe eky'okwezuula nga muyita mu mitima gyammwe, nga mukozesa ekigambo ndi, I am, kye kibagenda okubeera nga kibayamba okubeera nga mugattaganya obutukuvu bwammwe obutaggwaawo. Abaagalwa, tuli wano nga tulaba, era nga tuli wano okubeera nga tubawanirira n'okusobola okubeera nga tubateerawo olutimbe, musobole okubeera nga muzuukira, muzuukire nga muyita mu nkola ezitudde mu mitima gyammwe. Abaagalwa, tubawa omukisa. Yeffe abatuuze abasengendo abatuuze abasengendo ez'obuchwezi abamanyikiddwa nga the Predenians. Atenderezebwe, agulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.